byo yino kwa ngoberera tuina Calvin Rich Kayanja president wa Nkuba Kyeyo ngemini mje jakola kulwanira dembe lya Nkuba Kyeyo okutapini haja kuba tunyendele bitiba nalo acha ashikola Calvin nkwaniza ku lifestyle eso okay ne musanyifo kubera ku Uganda lifestyle era nsanyuka nnyo okay bwebala babe tuogera ne babijja mama babijira ndale cho kwiga Calvin bade nyashye nyawo kuma soko mbule kono yonge ulambule mu kubintu karono nyo just a minute Calvin Kayanja omuntu akola for the first time mwole president president wachi well president wa banku bachi yo akodi ochewulira bulunje guno muli mtu akwata gwabula mu bonna gwe bobo sobolo kulwanirira dembe lyo muntu atera no muyamba nga agenze bwe wabonya abonyezebwa na akomezebwa awo wano bana do bana asasuru ubera wa kabi nsobola kuwa ko kubuyenza oja ne nkuteka ke ejinja sasa kubera president toyinza kubera president bwe bye tukozo na bikola di na kanunula abana bisatu bamekona abanunula jondi jontuke kugamba kati chaka ngano mukulembeze gwanga emuntu kumide kugamba ati nabi atukolede ebyenje emuntu vemu seniority mwale za seniority parliament maka kulu tambando ewe oliwo ngo mukubali mu politics impola mpola abakiriza mu government eriko ate point bala mukwano go ekisoka kya byonna wachi okweru mangana kuli mu NRM abana bakajja obuzi bakusasira bafulufiga kana kiri mu nyate ye ba mike ba big eye chicho kitabula abantu abo well mukati cho kulya ogwa tabule mitwe tulina problem emu okay ngaba vubuka abato nti waliwo abantu abanonye byenfuna Abenonyeze byabwe. Buli lwobeera n'abantu nga baagala kulya problemu ogisangawo kuba buli lwebabeera abayala nga batabuka okitegeera newabeerawo ne kategole y'abavubuka abali ku mulamwa nga bo bakozi shuulya bulungi kati mbuuzaamu osobola okumenyerao kwaga amannya g'omanya gali mu NRM agagaga kulya buli gwe buli gw'olaba aleekaanira ku mediya ogwo alumagana n'oli manya bya nsimbi aba ayagala kulya babajjo oshuulira bulungi bonna abo batwala tugende kasalini well gwe buli gw'olaba alumagana ne munne sijja kumenya mannya naye gwe kasitoolaba kalakita ng'oli ali okwo ku midiya yabonaabona ne bano bino baagala kulya si bakozi gw'okozeko ne bala njagala ombulire ku point of view eyiyo ebbanga lyokozeeko ne balamu akuyambye atya well balamu y'omu ku bantu abannoonyaako wano ku offices zaffe ne yeesitula n'ava yonna gye yali avudde najja ku offisi yaffe okutukyalirako okulaba biki bye tukola n'okulaba ayinza kutusapootinga atya kiwulira bulungi bw'atuuka wano kyeyasooka okutuwa yayagala nnyo enjiri yaffe ey'okulwanyisa ekikukusa bantu kyeyakola n'agamba nti no n'eddoboozi ly'abakadaama n'oba bankuba kyeyaba bafunidde ebizibu ebyebwe mbawadde puroguramu ku lediyo yange lediyo 4 buli wiiki mugende mubuulire enjiri yammwe mutuuse eddoboozi ly'abankuba kye oyo ebbalamu edakikaasa tuziyakuwe zoloza zivaliwinga sente mmeka kuba kati okimanyi bulungi singa obadde ogigula buguzunga nti kuba kati olaba okugenda obugenzi ku puroguramu za lediyo olina okusasula emitwalo 3 buli dakiika bagibala mutwalo okiwulira bulungi naye omusajja n'akugamba nti nkuwadde puroguramu 1 hour 30 minutes awe mwemu ze mitwalo nkaaga buli wiiki naagisiga mu ddoboozi ly'abankuba kyeyo naagisiga mu bankuba kyeyo okiwulira bulungi tusobole okutuusa eddoboozi lyabwe eri famire zaabwe eri bekikwatako eri gavumenti eri mu nti yonna okiwulira bulungi nabo bennyini basobole puroguramu eno ebigendererwa byayo byali byakulaba nga eddoboozi ly'abankuba kyeyo lituuka buli kimu kadaama afunyeemu obuzibu eriyo gwe babbye eriyo gwe baakukusibwa yeetaaga ssente olina gw'oyagala okutuusaako eddoboozi mu byonna twali tugendererwa kulaba nga tulwanirira ddembe balamu bwe yatuuka wano ekyo yakituweerawo ekyo nkisootinze bw'oba oyagala puroguramu nkuwadde puroguramu ku lediyo yange okumala emyezi 6 era ogikubye gitambula okiwulira bulungi
wende mere duanga sigenze yo kule mere duwa kwange balamu ya mpesa mutima kani wanawamu kuwa wamu gama ati kaya gali za msajja mriori omi you know, he's a siwa kozi singanze balamu nalimu agara konsimbi nange nandi badenka hawa nenze nonyo opportunity Eisawo chiche nwani lida abobo naba ida baruani lida chi bakola chi Simani. Ochi uli ya burunji. Hmm. Bala muta nzisinga nanga kumu kubo. Yajja kumirimu jange. Okay. Bwe yajja wano ya sima nyo. Hmm. Nagamba no. President ya ino kumanye mirimu jamwe. Era mulabendi mumu sisinga na wakulechi. Hmm. Yaba supporting. Okay. Abobo naba ruanisa bala muruare roba mmanyi. Hmm. Naba muna lintu useko. Ewe obabuli wa muona. Okay. Ochi uli ya burunji. Hete batu wango opportunity yo na. Hmm. Ochi uli ya burunji. Bietuko la tebabi supporting anga. So sisobola kudira musajja yali antukiriddeko n'ayagala byenkola nanyamba nako koze bino byenkola olwalero sibyange nga Calvin Kayanja program je yampa sogererako byange na family yange wabula njogera biyamba gwanga noye yagende ebweru akola ki akola bona bona noye ayagala ogende ebweru nga tamanyi makubo matufu wa inakuyita aleme kugwa mu babi okiwulira so omuntu ngoyo teyawanze ngomu wabula yawe gwanga so sisobola kudao ninganti bala mumubi nga yampa simusabye taina che yanji jako so mtu just invalue wingane ngama ne abamu wakanya bali batukole dechi batu gamba wapisambi well mze sisobola kumuja ajinga na emmanyi nditeri mtu watu ukiride nena awa gamba nti omuntu ono wapisambi nawe webu zemu era nafa abamulabo ya ganti ono wambisa mbi akola chi oshulira ye chichi akola kubanga abantu abo balaba nga bali eyo ku media bawoza kino na kino naye nga tayinza nakunganya abantu aba batano n'abantu batano nga tayinza kuvaayo kumuwa era bujulizi sasa endawo ya gambira nti Balam is one of the biggest problems NRM zeri kwelina muku distracting ebili mja NRM kubanga abide Balam aina ulimbo NRM bali misogenda maso. Well, kati nze kusasira manyingo mundu. Mm. Ne bala mwa manyingo mundu. Okay. Nze bwe mbanjogera ku bala mwa kukusasira. Mm. Sigenda kuogera ku byenda ba ku media babye mpulira. Njagala kuogera ku bomba benefit nze mundu ya. Okiwulira bulungi kusasira mubuza akala na yambuza ako. Okiwulira bulungi bala mu mubuza na ina ambuza ako. Naye nkunnyonyola nti bala mu yajja na akola ki na tu supportinga. Siku tu cha alira chokabula no kutu supportinga. Okay. Well, sisobola butasi chisa mchitiwa. Mm. Ochulida. So, okay. Madamu kafe, baba inaba mufunyemu na boje bali. Kati jembo zamu. Mm. Bo, abantu ngabu kubwa mwenda mulibe NRM. Sagaro wakani. Mm. Ndi mwenda mulibe NRM. Mwema mvubuka alio, awali kumunembe kwa NRM. Mm. Magezi chigo hizo kuwa mwa. Kwa NRM, yaba chigongo. Basalamba, bamae kimukule. Ya wakana nyo kwa NRM ya mwa. Kuri abasa jabate kera nyo ateba silise ne NRM enente yakayingire ne sanze etokote eno well waliwe NRM yabasabiriza abakozi je tuli tusilise era oji offices afeto tusanga nga tuyamba bwana okay achuli yabulunje yabasabiriza abasabiriza we bali bazunga buli wamu buli we bala bakakubye bebali eno bebali ku musango gwo musajja ogwane DTB we bebali eno buli awali akakubye buli we bali ndibasobola okusabirizaawo kati bebo naye abasajja be nale mwa bavubuka bakasa nga fo mwe tuli tukolera tuyamba David Kabanda okiwulira bulungi bonna je bali bakolera babera ku mirimo jabwe naye wali wo group we yayingira eyo eyo ne tegera nizaji na mwe kumye na wajia kuja wano. Ochitake. Ya grupu munaji ya kula mudi. Atete ya kuangala kuwe nare musi ya kerele ya mikoro. Webana alabate wafunye bebali bagala. Kumange tete imu ndo agenda kuwa. Buwe. Oruna mara akaloka bidi ya bidi mungu. Kumange siwa kozi. Siwa kozi. Siwa kozi. Enense ya galu mtu mkozi. Okay. Ochiuli ya bulonje. Togenda kuleka na buleka nyofunye. Latu bali gendo bavetinga. Ngate bali na muka. Ngane bala chiba gasebo. Uchiuli la mungi. Do you believe unti bana abale chidobe boyo gabe basabili zaba? Mwa bwebaba wali kurutinga. Ena nime wali kurutinga kuruza tiba gena kongele namba. Ni yolo ze namba zi baba ito kongele kupa zongeteko. Well, ena ale muteri kurutinga abu. Ntiluwa kumantiba gala kongeza namba. Ani ya janava andu. Mwe nale. Kwa abu kuliko
baina ko kibakoze ku kyala webwa kwabo bonna abajja mu inale eriya inzo kuita onakunganya abantu ekikumi kurufika ngolirinda baliridda tobira abujo byagenda akola ni baliridda juzi yagezi nafugana na bemba bemba la ladiru wajitegera bulungi bwe yagwa nedda sema yali yombuda kati bobate wategera bwe yagwa echo tuchirege ushegera bulungi baso kali ba mtu wale nchati after one day nadde ngati yabafukamiza ejo diru yembala wategera bwe yagwa sama nyasebo so kati bobate wategera bwe yagwa uchitegera bulungi musasira buna agenda aga loading machine tadese nambazi wewe bibi bibi na project sizam na ye neba kusasira rode bakansangwa obe na rim okyulira bulungi bakansangwa obe na rim abobomba so bacho huyo yanaza kuchaji akuba people power ma familia aka uma baga agambo tabia abobona balekanyi abobona balekanyi abona abona na rim kankubulire muzeyi tali mbuyinza lwa kuwanti bolekana ku social media bwene botaleka no bawale kana muzeyi ye chiche ya chimaladda yamala checho ushegere cho kubera mbuyinza cho gamba ntinza kalulu kange kekale tikekate ka muzeyi mu buyinza simanye chulira bulungi gutuka muwe nchola obatabere mu kana ina gobole kana basoleka na ye muzeyi echa power ya chimala mwali kola ti okaza bade basimulonde obato mulonde wakasoko kumuwakanya ochiulira bulungi obato mulonde ye muzeyi mwali mu buyinza ochiulira bulungi ne biri bumu abiri mugumu ajja kujja gwo kujja ja kujjo kudeno kuzeno bakutabusi batabulani batabulani biri abiri mugumu bakasuka ato bacha gamba cha abantu sina biri abiri mugumu gwe bwosale dilo no ganti kanveno nzire olago kutagala chovola mandire era bavaye ngira ne bagate bampante wendi atenga wayogera lulieri ndi bampe ndi tulandi bakusabulani ngezabula kitegezawa kusudde obocha gamba cha abantu nga wakola video no ganti bampa dente tano ero muita fada uchiulira bulungi fada mpa dente tano noko maunga wakaita mwezi kumuti abasajja te bampa ante na betuko na kumitwe yatuga ngeza fada nasigala bifana ngeza mbusajja gayo mutimo na batako ora longa batako linanga banja yoka omusajja bwaliva ngayo na gamba ndi fada mpa dente ne waita mwezi gumu na agama nti atete bampa dente ngokona kumutwe ngokona kuli katululia yogera bichi yagawa katulize baku wazala gawa zilipi fana ni zaabu ya kokera usi atenga wakati baku wa dente ushitegera so embere ya bavubuka bajitegere okay. Buli omwasi gale mu timu ye ekikulu cha kuongera kubula mubo okay. Ushitegera bobo ina joli ngolaba nti Yesu oli mu struggle nayo inache weyongera kukubanga abezimbye sibavubuka benale mboka naba people power chovola ndi ba miki wine ne baganda baina mayumba machi amanene amarunji so boba woli wa the struggle ngosobola okusena sikuli nako buzibu kubanga byonna byonanga biwedde bana bagenda kusaba sukulu fees omuchala jja kwagala okulya obulungi abana baina okukusomera masomera amarunji bonalwalo ino okwejjanjaba so bobango oli mu struggle ngo inako jayo nywera lwacho utagala olayire nente zofunye nga tozifunye okay. Ochiulira bulungi lwacho kuba ebirayire byempe obatabulandi yo okay. Ochiulira kati olwalire ntezo bwe bazikumira ddala odda yeri odde abamukobera olobo sigadda bamgato dda ochegera bulungi so nga tonna tuka mbulamu bwejjusa balabala nti wano wendi wadde ndi mu struggle na yene na kemfuna kankula kulanya kubatolo woza nti osubira nti wadde bana basajja bali mbunyinza nayo ja kujeno bakuwebu uyi nechira na chicho obungira ko chikulu nyo chikulu nyo sikerere kubanga siye bawanguza muzeyi tena na bude butunula ku Facebook arudi asoma comment za Facebook ochiulira bulungi nange na comment abo bapiala muzeyi obude bwa social media hey. Facebook kumirimu jetu mupika tabulina ochiulira bulungi muzeyi ayagala kintu kimuti chicho sebokisi chinyenye byokwerinda oluo mulina nene bwona akwata simu noleka na nogende ku TV nozivako you're nothing okay tuli ku lifestyle.